babadde bakubira eyo beere mu kisenge. Ssebo ng'era buli bwe balaba abantu bangamba muyingire yingira nga nnyingi akiva abaana bange babadde bamanyikiddwa. Abakazi baguma naye bannange omukyalo ono abadde agumye mu bbanga lino lyonna muganda wange gwe alaba Jaminat Yugi naye nga eby'omwana mulenzi munnange ati omuyimbi Alien Skin ne mukyala we munnange ate bikyagenda mu maaso esaidi era nga byengenda okubeera nga nkutuusako ate nga ne mwana mulenzi munnange ate Alien Skin naye mulina munnange ate awo mu maaso ne King Saha bannange ne Wini wa mami bali bulala munnange ate esaidi eno ate nga omuyimbi era King Saha avuddeyo ku wali mu freestyle eya love bannange bampita Jaminat sinza ku Jaminat Yugi naye nga kansooke nkutegeezeko munnange kakati nno munnange mwana muwala w'omulengera ndowooza omulengera mu katambi ne daddi we omukyala owa Alien munnange actually amawulire gano gakyagenda mu maaso munnange ate okutambula okutradinga naye nga bannange ntidde mwana muwala ono n'obeerawo ebbanga eryo lyonna kuba ye agambye wali n'agamba nti nno babadde bamusibira mu luumu nga tavaayo tebamukkiriza kufuluma. Oh my god naye gwe olowooza nti nno mwana muwala ono like agenda anoonyeko ko obulamu obulala ate nga yagambye nti nno abaana okubaleka aleka abaana be nti abaana bakyali bato. Magezi ki g'osobola okuwa mwana muwala oyo? Njagala tugende mpola mulimu nno munnange ate ebyokuyiga bingi eri abawala baganda baffe abawala munnange esaidi eyo gw'olowooza nti nno akole ki mwana muwala ono naye nga wenkoledde vidiyo eno daddi we ye ensonga bazitutte ku poliisi era nga byawulikiddwa munnange ku ma TV byatambudde nnyo ebintu bino kugambye nti bikyagenda mu maaso ate munnange ate okutwedinga. Bwe mwava ekansanga naawe obadde nga kufa ngoni? Ssebo mbaddengayo naye nga bankweka nti abantu nze baleme kundaba olw'okuba waaliwo omugole yaliwo era nze mbadde nga nzigalira mu kisenge. Kyensonga lwaki babadde bakubira eyo beere mu kisenge? Ssebo ng'era buli bwe balaba abantu bangamba muyingire yingira nga nnyingi akiva abaana bange babadde bamanyikiddwa naye nga mukyala mulala gwe bamanyi akola ki yabazaala kuba nammwe wenjogerera mubadde temumanyi. Munnange ate byebyo ebikyagenda mu maaso era nga nja kuba nga nkuwa update yonna enaafaayo munnange ate ku muyimbi wo Alien Skin ku nsonga zino munnange ate esaidi eno mbadde naawo nga ndi mu kutambulatambula munnange ate nengwa katambi ka Alien Skin era nga mwana mulenzi ono abadde yakavaayo ku wali abadde yakayirizinga oluyimba by the way nga yakaluta naye nno abaddeko Justice Samuel eno munnange ng'ali mu kutambulatambula mu kaawo ali mu kushiringamu naye nga munnange amawulire gakyagenda mu maaso era nga bwenkoboledde munnange ate wali mu kusooka esaidi eyo ku bya mukyala we na esaidi eyo era nga bwenti we mukyekinzeko mwana mulenzi munnange ate King Saha ne Wini wa mami bannange olugambo lutambula wali munnange ate ku media bali biki bannange naye nga bwolaba akatambi ako nno babadde munnange ate kaato ku mazzi nga bali munnange ate mu kushiringamu esaidi eyo. Era nga ku sayidi emu wenguyidde wali katambi King Saha ayimbyemu kaawo freestyle yabadde munnange ate wali ku King Sport munnange wali nga bogezawo okulaba akatambi ako kansooke nkakuwe freestyle eno ate ndyoke nkoze maaso awo. Nze ndi wano wallahi kankubulire ndi wano mukwano kankubulire nandibadde naze najoli nyabula naye nsazeewo nkube na simu ndowooza ku simu kwo toyombe nyabula zikagambye byenjagala ddiya wuliriza byange kale mama mukwano nagamba gwe mama ogenda kulaba wallahi nze kyenjokola gwe kasitomanya wallahi ddiya nomanya omutima gwo kyegwagala bebi nakugamba wallahi ondabe newe nkugamba ki wallahi kale mama iwano nkulinze kankugambe iwano nkulinze ku mande buli mando bimanyi kale
mbeerawo naashi obimanyi nyabwe nze ndi wano walayo ndaba DJ asabitabudde nyabula waliwo ne Veno mukubali jukira waliwo ne wizinyalengera jukira ne litogwan kale olaba bayaye bonna mbalengera yagala mukimanye gwe kale buli omu alina omuziro gwe wane nabagamba luli kale n'abatalina nabagamba mweddirengo nabagamba walayi kale obobobo ye mwana mulenzi munnanga ate omuyimbi King Saha bannange freestyle ze wali nziraba ku mukutu ogwa TikTok zitambwira ddala era nga neeno nayo etwedinze nnyo ku mukutu ogwa TikTok abeeramu eyo ng'akikuba wali wonna leero ebadde ya lava awo ayina engeri gy'ayimbyemu kaawo ne ŋŋamba bannange naye nno byebyo nno bwe nti bwenkoze kakasa nti no vidiyo ogimpeera like kosa ate n'okusubscribinga kasita obeera nga tonnaba ŋŋenda kubeera nga nkomawoko mu maaso eyo n'ebirala.